Nko wegendereza engalo neme zirya zimalawo tositula nnyo Leete Sebo kagezi wokonye ne kajjayo obugalo. Babuliddeko. Babuliddeko Dda. nakala. Mwade muteeka yeru. Nagitwateekayo awo ng'egumye nnyo. Tugenda tufumuuka emmotoka n'ogamba Mukama Katonda. Ayo mwoka gye baŋŋambako yabuukamu ne yingini n'egwa eri. Ate ikulu e Masaka yali gundi eyo bwekyo nebaako musumali yabuukayo Ku lw'e Masaka wamma nange nagiraba. Yingini yagwa wali. yingini yagwa eri Emmotoka n'egwa yatomera. Yingini n'ekongoka n'esigala wali. Ekirala ne kigwa wali. Banange yali progress wamma. Siyogera kyesitalabye naye ng'ogirinnya bulinnya kigere mbwebuukemu tekisoboka. kyokka n'oya Nze eri yansesa. Nze nasooka kalabanga ka comedy. Nasooka kalabanga ka comedy. Emmotoka egenda awo livansi awo. motoka maisaazi yazzeeyo Ogambye. yazze ekiro saawa zadde 8 kasekandi kansanze ndioko ku ssimu ye asajja mwe temwebaka nadde mpuliriza mboozi yakasiiwuukira sajja baamutta ate nno baalina bakika Kasiwuukira. Mukazi tumanyi kasiwuukira. biveeko ebyo omukeera kale mukazi mukubeera nga yeesawulasawula biki bizeedi eyo muganda biki bino omuno okolerera baana abaana tubakolerera n'abaana bennyini beegatta nawulidde emboozi erina nga Mukama Katonda Nkondeete. Mukama wange emmotoka eyo giraba. Yenkutadde awo. Notwala emaali eyo. Enkya nkutandikeko bubi nnyo. Bundi eri ange banenyagaku enseke zibateekemu ndala. Enseke zaazo za black fruit. Zonna ngenda teekako. Ne bundi anna serefu anti yadde tusonga oba serefu bananye Njagala mulabe. serefu yennyini yatulayikamwase kati n'ebikulu birina biri eri Nakuvaawo ng'etinta buteesi. naye nga zeetaaga teekamu Koko tunuzaayo bulungi. Olimba. Ngenda kuleeta Njapaani. Leka budde ave ku baana abagole bugudde abaana baveewo nga tebakyakola naye basiba bakola basiba omanyi abakangeemu nga abadde abakanzeemu awabakole ate kati n'abaana abalala balabira ate noweewunye sibatanze nze mwenasiruwali nze sitamuntu gwenterezeza ate ntandika omulala gwe sinatereza oyo aba awedde kitegete ye aba awedde nze sitagwenterezeza omutereza ate aba ayizi kiriya kati gomaye ebbanga kuwakambulyako nga tanaba kutuuka emyaka bibaddene mwana toyina maanyi bulungi zonsobedde ate ebintu byamaanyi akabaati kati kaako omukooka wesse kale taata kale mukadde ngenda situotereza mu amusitule babiri
Teka. Ako sipanda. Nyoza nkaddamu. Ukakazi. Unonya tengu tule kusoma.